Nyagala kudamu kumaniza my YouTube channel. My name is Sandra Lian. Thank you so much for subscribing. David Adalabanja abonge dok subscribing. Amukolede cha muwendo nyo. Thank you so much. Mukoze cha muwendo. Era make sure mugamba abantu abalabo nawo tanaba subscribing. Baberenga ba subscribing. I just click on that red button just down there. Muberenga munange oyingira mu kintu kino. Ajja kuba subscribing. Ze tewali kigenda kudamu kuita ko whenever I upload something. Ojja kuba okifuna buterevu wobona abera wobona obera oli mu taxi ojja kuba okifuna era ng'onakolwa leero ngenda kutandika ne Minister Peace Mutuzo ebyamuguddeko mwabiwulidde bungi abatanabitegeera yazze n'ayita press conference mweyayogeredde ekintu ekyokwegamba ekyokulwanirira eddembe ly'abakyala ye nga bwe yakiyise n'agamba nti we should stop Libya pulling or stretching. Watashitegedde bulungi sigenda kikyusa mu Luganda but ye mu njogere ye agamba we should stop pulling or stretching kuba kuba kumala ku ddembe bantu oba kwegamba kulusanya muntu wa wansi. Abantu bangi bavuddeyo ne bakyogerako ekintu kineeno abakiwagidde abataabikola ababikola bo basirise busirisi ne bakirekererayo okwegamba many compliments have been coming up ng'abantu abasinga bakyogerako nga bagamba nti ate yandigambibwatu ebintu ebiyamba abatabimanyi bo babirekeddeyo so munange tubadde tukyali awo ate abamu era still kuba MPs basobodde okuba nga bavaayo ne babaako kye boogera ku nsonga eno eya Minister Peace Mutuzo gye yalambise era ng'ono minister ye Minister of State for Gender and Culture ate nga mujjukire ebintu bino byayogererako ddala ebya Libya pooling it is still culture era ng'abantu abasinga obungi abasinga obbikolo byetaniya nnyo oba abasinga obbi kwegamba obbikuza ye culture y'abaganda seera abantu abasinga bambi basobodde okuba nti munnange babikola ki babituukiriza so gyewavudde ne MP Muhammad Nsereko n'avaayo n'abaako kyayogerako ku kintu kino agenze ku Facebook page ye n'aposting ekifaananyi kya Minister Peace Mutuzo n'amuddamu n'amugamba Honorable Minister, let's leave matters of culture to culture leaders. You may cause unnecessary riot. Nayongera n'amugamba nti remember the NRM government came from the bush. That is in Siko. So don't just think visiting the bush is completely useless. Era nga bwe mukiwulira obulungi abamu obutakyatuukiriza nnyo nga bwe bakyogera nti nno genda okoleshe n'abantu bagamba wakyalira ensiko. So kati agambye, so don't just think visiting the bush is completely useless. Olaba kyava mabega nti NRM government nayo ya coming up from the bush. Nagenda maso n'agamba where I agree though is that it should not be forceful, it must be voluntary to those above 18. Era tolina kufosinga muntu yenna yenna kuvaayo n'omugamba nti olina okikola kifuba waazi oba oyagala oba toyagala. It should be nti omuntu yeeyagalidde genda okikole oba tokikola but it should be above 18. Nagenda maso n'amugamba as for female genital mutilation it's inhuman and degrading and bad. Era ekyo mukitegeera bulungi abo abasebbeyi ku side oyo basinga okubikola ebyo mutilation yabaki y'abakyala ne babagujula obuntu obwo so ye agambye nti ekyo kyasinga obutawagira era kye kisinga okuba ekikyamu ye takiwagira ddala n'amugamba leave the singers and could just do their work. Try to visit ekisaakaate you will learn more. Ekisaakaate abatakimanyi kye kya maama waffe n'abagereka Nagginda Sylvia ekyo ekisaakaate munnange kye batwalamu abaana okusoma ebintu eby'enjawulo ebya Buganda kusaaniika kuwaata kukola ki buli kimu okisanga mu kisaakaate saata naba kugendayo gendayo olabike nti munnange weeyigirako so MP Muhammad Nsereko alabise nti asindise Minister Peace Mutuzo mu kisaakaate alabike nti munnange ayiga bingi n'amugamba oba Honorable Nakiwala Kiyingi ajja kubeera ng'akola ki ng'akuyambako bintu bino genda ku advising ku bintu ebikwatagana nature visiting the bush. So kakati nno munnange ebintu bya Minister Peace Mutuzo birabika nti munnaye si byakuggwa kati abawala abasinga badde babisanyukidde nga bagamba nti bannange nze kanti kasitanda omusajja yenna addamu okunsirwa lyakamba why didn't you do this nzenge namugambirawo Minister Peace Mutuzo yatugaanye naye nga munnange bw'obanga oli Muganda bulungi ekintu kino oba okitegeera bulungi oba si kyo bw'obanga munnange wabuulirirwa senga ng'olina senga awo ne kkojjaawo
Omenche njogerako waneno. So anyway, it is voluntarily, or either you need it or not, you can either do it or leave it. Era it's up to you. Bono tukambu fumbo ngo mwami guo fumbi duwa munange ya bifako nyo stilo jaku gamba de wa senga wa kubuli jile. Bono mfumbi duwa ngata bifako nyo uja kufumba. So it is voluntarily chili joli. Ubo chagala chikole. Ubato chagala chikole. Alinga tuziza echa peace mutuzo ebali. Valentine esembe de. Ngabo nabagambi mvide ya yesterday. Valentine esembe de. Abano nyaba garabata vaina. Mbacha alika wefe wakabanu wakubanu. Ngabo nabagambi mfoko. Kulanga muno nyaba galu. Before next week ngatenda tukoro kutano. Obelenga naye wefunira kamuli munange no bugambo obuoma. Ate Valentine enyuma nga mganda ange bakakwana. Obulichimoso kugamba ofuna kigambo kiwoma kyokka. So Irene ntale munange avuddeyo na posting anagamba mumanyi nti naye munange ali lonely taina muntu. Ali single and searching I think. So yavuddeyo n'agamba nti Valentine is coming. Do you have a boyfriend? If you're single, don't worry, we are together. So, bobanga jolinga munango nonyeza omwagalwa kubuze tofaayo. Sigweka. The likes of Irene in Tale, nabalala batasobodde kuvaayo muli bangi. Nense nina. So Valentine munaefe katujirindiridde. Anyway, zingenda kubanga sisukawo ato nako lwaleero. Njagala okubaagaliza Valentine nungi nonako lungi lubabeererwa ssanyu. Wabula make sure you subscribe. Obanga this is your first time watching, make sure you subscribe. Ato osobola okuba nti no sharing a video no, make sure you comment, like. Thank you so much for watching. Let's meet some other time.